Yaman gravity omutujja mukujja mbeera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribe nga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna kyekimu. Sajja gwali eyukke gwe. Onkubira kubirana amasimu nti oli mu people pa ogenda kunzita. Jango komeyo Uganda onzitire wano. Oli yukke gakolema kufa ku family yo n'abaana bo oli mukumi awukiriyo mbuva ku Bobi Wine. Wati mumberedde kibasajja mu ba people power. Na bezo nywansirise munvuma munsettinga mu group yammwe nensirika kupejja nga postinga ka ebintu bingi nyebirina sense nga sira ko muntu avuddeyo kera ku makya kujja kubyogerako nteka abantu abaana nga bayine nnaku yabagala bayamba balongoosa ani wa people power yakende ku makya okubayamba mutambu mulumirirwa gwanga kire mulumirirwa nga n'abantu abali mu tumalaka emirembe ngaffe kati abanga kino maba people power omuntu okusirika taba musiru. Sometimes omuntu asirika nga yewala bizibu ate sometimes omuntu wabanga takuli praise back tabategeza nti tamanyi taina dobozi lyogera aba asobola okwogera tusokera kumanyi okukwata video ne posting nga nvuma nga mpemula teri muntu ajja kunvuna na wachi upe uwemula kubanga ne Uganda omuntu awemula gwe muntu alanga ow'ekitalo gubawe emirimu sitala nyazi gwe musinza simanyi furufiga gwe musinza nsobiwe mula byonna nimba nyi mulimu abantu abangoberera ab'ekitiibwa mumpe mudde olunaku lulamba muli kunze muvuma ola video etalinza yagikoze eya video ya Dr. Timale ne muvumira okone muvuma lunaku lamba kiro kiramba mumvumi nsirise ku data wange ku simu yange mbugenda kututoda mukogera ku gomento jja kutta gwane asabyewo okufa nze ni mwetegefu okufa nali mwetegefu okufa ku myaka 8 nagula obutwa ku myaka 8 nga njagala kwetta ku myaka 8 nga njagala kwetta mbo tujja kutoka makutyanze nkutya sitya kufa na kwetegekera da kuwanga manyi one time I will die. Teri muntu agenda kubeera ano kunsi mirembe ne mirembe olano omwana akatonda Yesu yafa ku nzenzani nja kufa nawe yefula ntino oyagala nnyo Uganda yefula ntino oyagala nnyo Bobi Wine yefula ntino gwe oyagala obukulembeze obupya ojja kufa Uganda ogirekerawo abantu abalala n'amini yaliko wakabi naye yafa mutumazeko emirembe bantu mmwe enaku etuluma tulina ebizibu bingi ebyotufaako muli wali mutumanyira wamuluza nti mulina omutima ogugamba mugenda mu kisenyawo ku muzikiti gw'abasiraamu waliwo abaana balawala bali 10 babira mu kayumba tebalina byakulya mubatwale ebyokulya mutumanyako emirembe mutumwefula abalumirwa Uganda mumanye nakuwa gye tuyitidde okutuuka nawe tutuuse nze abapipowa muje mu biboozi byammwe nze sitera kulumbalumba muntu sivumangako Bobi Wine era muwe ekitiibwa kwa Bobi Wine mukulu wange ne mumufunzeko ovumye Bobi Wine ovumye buli wamu ku Instagram ovumye Bobi Wine namuvumyeko mumfukidde ekisonga wacho ovuma Bobi Wine todamu kuyisa Bobi Wine mukamwako yani kubatayisa mukamwa nga Nabi Muhammad bamuvuma buli naku ne Yesu bamuvuma buli naku ne Katonda bamuvuma buli naku mweyitachi muza muli bakitalo nnyo oka mwina buddata n'obusimusimu bwamwe mukwata nze nja kubevumira ate ndirwedde okufacinga anything because nze sitya sina kyentya omwoyo wange gwe nina gwafa dda ngezako okuzza bujja newala nnyo okukola ebintu by'ekisiru kuzza mwoyo gwange gudde bujja ne mumfukidde ekizibu ensi yankubakuba dda ndebe ennaku yange kuva mbuto bwange mujje munsingirako Jacob vaayo oyogere ku bikwata gwanga luno nali ku street nga temwalaba nga tinayina omugaso mujje munzungirako vaayo oyogere nasulanga Kampala road awo ku Kampala road mwe nasulanga mumanyira gye nava nenesomesa ku sente zensabiriza ku kkubo mujje munjogerako temwina kyemugenda kukeera ku makya kuŋŋamba kyesitawulirangako muje musirwako the people power tokizwa kogera ku Bobi Wine Joel Bobi Wine amogeddeko bantu mwa people power mumanyira muisamu boisamu abantu amaaso mugera mumanyira buli muntu yenna mumanyira Museveni nze temumanyira
mumanyiro yabe gwensira gwe neguya sagala kalulu kamera katekanyamba era osanga mwange to mwange ekyokulya mbwa mmwe mumanyira mufumi mama mumazeo ne mumuvuma tebinkwatako nze ne mumvuma tebinkwatako nete mudamu kumala kemirembe jange neberera wakasi ku bandongo because natia sagala kumala ko mirembe ndi wakamu nyumba yange posti za simu yange kudato wange kusende zange mujja munzungirako wakamu manyo kuvuma n'okuwemula Gasiya ato muntu okusika tekiba nti omuntu musiru nnyo sibu ntindo muntu avaye nawe mula ye muntu omugezi bane abantu tusirikira ebintu no sirikano gamwa kanchireke bulesi nina mudda kupejja ne muvuma ne mumpe mula mumpe mudda okuva ku macha paka kati kiri aliwo simanyi kiri yuke kinkubira simu mbova ku Babwine tujja kutta gwani gwe Katonda vaye yuko je wano onzite live njagala onzite live sagala wekweke mwina bi accounts bingi bya mugulawo njagala ojje live nganze wenkoze onvume live mwepanka ngobiri ku Uganda wano onvume live manye woli ondabe nde kunsikulika abantu abapangulu kufu fetwe chawa dda naingire komera ngandi mwaka mwana muto mbonye kukuva ku street erije mbadde muje munzungira kumundira ku Gasiya wamwe ulokwa baba wa free word mo ngamo chamugamba nti Museveni akola buyo kuleta eddembe lyokwogera chamugamba nti Museveni akera ku macha okuwa eddembe erifuma buli muntu yena nzo wenjogera ku kyange kyenjagalo watyo njajinga genda ne bya people power bite tebindya sikaze bya people power byo naye mbere ku byange musibye ko semanyi wali asendeza Museveni simu nakamala yake mirundi ejange ebidi jokambula mu bwange mujja musiba ku Museveni mwaka munya Museveni mufukidde ekizibu wa people power Gasiya mulinga ne byabazaala mumpe muddene mumpe mula butajja kuvayo kwogera omanya ati ayine ensonyi kati sizina nja kubayo mulemba kisoboka nze njagala onvume ng'oli mu Uganda ombule nti ndi wano nkuvumye nja kujja nkulabe kwanza sitya loss nakoowa olw'okubikako nenga let me just reserve myself kanekyusa embeera omuntu omulala tesikiza tekutumala ku mirembe olwoka muli ba people power man people power nzite mumanyira muzungire n'obusirisiru bwammwe mbujjako boyina following y'amaanyi waki tovaayo noyogera ku bintu ebikwatagana ku nsi abantu bebakuba emiggo gwe my friend okubeera ne following y'amaanyi njikoleredde for 20 years nga ndi mu media tondabako nga nfumya omuntu ku Facebook oba nga nkoze video ewemula wona mpostinga video ezibulira nga temuzisharinga ziteka mu group ya people power wona nkera nsiba nkubiriza abantu n'okubajjamu nyamba abantu abenjawulo nga temubiyogerako mujja munzogerako toyogere ku Babwine fuck you yani ya Katonda ali above the enseno pane temutumala ku mirembe namwe temutumala ku mirembe ense tuluma owavu butuluma emisala tejeyongera ebizibu tulina bingi lokwa mwina data lokwa nga mwina man chovanza sisaba kwanga manya ba pastor bafere sagala politics kwanga manya ba politician bafere na yewe nkera kumacha nenda bekintu ku Facebook nekiyerenga ku page yange nkiyerenze nganze olwadde bo kyagala obo butakyagala it's a free world olwadde bo kwagala obo butakyagala sikera kumacha kumfura mbozi mumpe muddo nakulamba nensirikane ngamba why no sange kikaze kikunga kina n'abaana kiri kuli kivuma Jacobo ngente kijja kukubira simu Jacobo I have a boyfriend ali mu Dubai sema ibiti no chutune no gamba tibikazi bino bobi abachi mujja muzunga buli wamu bana omuntu okusirika taba musiru omuntu okera kumacho gantu sijja kuwemula sijja kuvuma taba musiru nabera ku campaign za Babwine zonna emagere nze nzalibwa gayaza ku mukaaga era Babwine MP wange zonna zibeera nkona zitambulangako oganda lisi mwagala ng'omuntu ko nga manyi waje envudde yanyimbiranga ku bivulu byange
muntu fukidde ekizibu sina kuvuma ku musajja omusajja sina kwogerako naye sina kupostinga ku musajja nga muvuma munfukidde ekizibu mugera munjogerera mugera Jacobo you stop abusing Bobi Wine stop putting Bobi Wine man it's my fucking page nzasala okikinye guno okwogerako nekirina okupostinga simwe kunsalirawo temudangamo kumanyira nammwe nsirikidde banga dene munvuma ba people power munvumidde banga dene nga sibanyega ndi mukaka musirika nesekera ntisobola kubavuma amusobola nesiringanga mmwe entegera yange oba ine entegera yo yiyo nga gwe omuntu ene Uganda bwetuuse buli muntu ali kululwe kolera omwana wo naye kolera wange byowagira nse binkwatako oba wagira Museveni oba wagira Bobi Wine byammwe nze Bobi Wine tajja kujja kulisa wange ne Museveni tajja kulisa wange mutwala ekigenda maaso watova ino yogerera kubi katagala akola atya abantu bali mu kufa mu ddambi ekisiru kanywa amazzi ngenda banywera amazzi data nina ngenda kuvuma people power paka kumacha muda mu gupu wa musimanyi fire because musharinge mugenda mumvumire eyo nenjagala onvume live je ongambe Jacob olingana amazzi nkulage ntino kunsi abantu mulimu abantu abasalawo nze nasalawo da from day one nasalawo da era ndi ready for anything as long as na planning ira mwala wange kyokati kyobugaga kyenina tewali kira kyenina kunsi ya mukama kali ni wadembe okola bukimu ne wenfa kati I don't give a damn muntu mazeke emirembe wana postizo limba la Bobi Wine ngate mwalogeddeko wenkuba nyimba za Bobi Wine ngate muzogera kunti Jacob ya praise nyimba za Bobi Wine from day one promoting the Bobi Wine muganda Bobi Wine Dax vibes mu promoting nze ngate mubyogera byonna bu Jacob ovuma Bobi Wine tokizwa kwogera ku Bobi Wine lwaki ngasikizwa kwogera ku Bobi Wine wobanga nti it's a free world nine dembe lyange ngo omuntu olezina ababa naye entebe nga lunaku mmwe mabapipopa mmwe mutufuga tunali awafa abanaku mutumanyidde ba people power nsirikidde banga nzisevu abantu sijja ku live zino nazikowa saka kubera addicted ku live saka kubera addicted ku social media manyi buba bulwadde ne mutumazeko emirembe omuntu no posting ekintu kyo omuntu nakuddako nakuvuma nakuwemula nakulisa buli kimu kyonna kyo kyomanyi kyekisiru muyako kanga manyi okuwemula nze saakuzibwa naye Katonda yankuza emunddeko emuddayo ne muzungireeyo mudda muzungire muzengo kwa mwina buddata bana ifenafena tulina ebintu byetwagala ng'abantu olina ebintu byoyagala sijja kukaka benjagala ne wanga no mwana byayagala bibye nsiso akera kumachaga Melissa mwana Melissa ayagala kino because sibu bulamu bwe muntu mazeke bine muntu kakakole ebintu bya muntu kakasime kola gasiya mbwa mmwe luna kulamba kuva kumacha mumvuma muntu adamusi nogera ku live yo olage nsinti Jacobo nga wavuma Bobi Wine watayogera birunwa gwanga wono ndabirira abana unino omwana gwendi kulabirira apamina mu lubuto omanyise ne mekaze yakandi yako ali awo mulagaawo omanyise ne mekaze yetagaza buli nnaku nalize kone mkanti ompaye 10 mbuto yakitoyagala Uganda toyagaliza amwana ali mulago gwomulabirira abana bengulira ebyokulya gwa balabirira olwokwanga sibitimba ensonga mitwala abantu for granted we mutyo okwagala Uganda kitegeza kugenda nga wemula bwe muzibantu na kumamala ko mirembe mwabapi pupa musirwalire muri obusirwa mwebwe sima mutulisa fenna abantu tulina ebizibu yaffe tulina ennaku yaffe tumanyi waki tuli balamu okubeera omulamu nze kyamagero temuwaje envudde nze siwakana ba Bobi Wine for president. I don't give a damn oba afuze oba tafuze tebindya tebinkwatako kubanga nawe afuga ndya nywa oba afuze oba tafuze yamanyi Gasiya bujako boto postinga about ebijiri bibiri mu Uganda si postinga ebiri mu Uganda goto jiri mu Uganda zenjirimu ndi mu nyumba yange sawa zino gwali Dubai simayo di Saudi Arabia wali rudawa nze ni mu Uganda
amasasi ogavuga ngawulira wano ezana basewo omuntu wano lwakujemera kiragiro nze mpopula mbwange ekitiibwa mbwagala nnyo naye ate ndirwedde buluzinga because sifaayo oba mbuluzinze oba buki kubanga bwantamantama dda okuva nga nina emyaka 8 obulamu bwange bwantama kati onodda otandika okugamba simanyi biki Jacobo olimu n'amawulire olina eddobozi simanyi wakitoyogera ku bintu President Museveni byakoze kati wembyogera bikole ki mwaka mugamba yakakyusa bimeka bawasende mubalaba okugenda mu abo bakusasire mudda kufa banakuba nammwe people power mumazeemu amaanyi era mwannayize era mbasaasidde era nsaba nnyo ba people power mmwe muleme kufuga ngenda basiibira muleme kufuga mbwa mmwe mutumazeeko emirembe tetunnyo ku mazzi uno omusajja nalisoba nagula Red Bull mufijja yange mulimu Red Bull mbwate biki gasiya ate simanyi waki mwe abali simanyi abali wabwiru wa Uganda mwe musinga okubeera nefujja ba people power kabaleme kukola kyeyo kuba kyeyo nobeera n'ennakuyo n'okolera famire yo mudda ku bantu kubavuma kugenda kupejjera muntu n'omuvuma takulinako musango tolina kyomumanyiiko omulala okuba nga setuyise mu ttanuulu okutuuka wano njokera ku makya g'okummanya byenkoze bingi okutuuka wano mpanya ekitiibwa oyo muvubuka abadde ku people power page erinnya lye Hamza yani Hamza mwana oyogedde bulungi siranga muvubuka wa people power nga ggwe ayogera obulungi alina sense naye nze kyekisajja kukola kwekola ekyo kyoyagala nkole Hamza respect yonna gy'oli mu nsi kola nnyo okyusa obulamu bwo okyusa famire yo sikulinako buzibu naye obuzibu buli nti bakyaliiba mu ba people power okutumalako ffe emirembe gy'abuntu mposinze simu kyange nojja n'omuvuma olwokuba mposinze ekintu kya tema nzaabyogedde singa mpulidde ku makino ngamba ntino Jacobo njogeddewo ekiti yes nagamba ku BBS telefina nti Bobi Wine amanyi abantu abakuba obucupa omanyi lwaki nakyogera nakola show yange awa ku Big Zone abapipo ne munkubira essimu ne muga tugera kujja tukube Big Guy obucupa ne stoppinga Big Guy nganzo omuntu ne muga Big Guy tojja ku show yange because sagala buvuyo era mwamaliza mu bukubi omuvubuka mwashimavoko atayina na musango ne mumukuba obucupa olokamba mu amateeka mugatwala mu ngalo mwe baani abatagambwako mwe baani abakera ku macho kumana ku buli muntu ena emirembe okusirika tuli basiru nze njagala nnyo Museveni aveeko bavaako batavaako nifukira ku macho kutumalako emirembe nedda ssebo nze sijja kikkiriza ne Bobi Wine mwagala nnyo ne mumuntamiza sijja kusobola kibagamba mumuntamiza kubanga tandiisa tampanga nkowadde n'ekikumi kye era saagala ssente ze mutumazeeko emirembe Jacobo ovuma Bobi Wine Jacobo toyagala people power mwe mundiisa oba people power egenda okusasulira leeti sikyakola ennaku zebatutopinza okukola nina okwesasulira lenti nina okusasulira abaana bendabirira lenti nina okusasulira abaana bendabirira okubawa emmere mujja munjigunzungira ebizibu nina bingi ku mutwe gwange nina endwadde ennuma omutwe mujja munzungirako mu people power abapower waki twagala Bobi Wine mwaka mulya mujje munzijanjaba oba mulabirira abaana bendabirira we are attacking Bobi Wine mwina n'obuyinza obujja mu simu z'abantu n'omukubira gwe Jacobo tugenda ngenda kutta wenkoma wa Uganda my friend oba tomanyiko history kamukuwe sagala omuwulire wantu walala nze kamukwewere ku myaka 8 mama yangoba ne tata wange nenyingira Kampala Road na struggling ngenda ku Nabagereka primary school ninesasula school fees tamu yasooka tamu eyokubiri tamu eyokusatu tamu eyokuna nga nkubazi deviate nga nkola biki nga noonya sente z'osomesa nasulanga ku street nesulanga mu kisenyi omwo ngate mwalingayo waki mundabanga ngasayininga kosa page yot posting abinabyo yagala about Uganda ebigiremye ovume Museveni nzi temudda mukundira kuma manakaniga mu omuntu yewe ekitiibwa olwokuba ntino omuntu wayewe ekitiibwa mujja mumalako emirembe olwokuba ati okwogerwako olwokuba mujja muvuma nze nja kuvuma wonvuma nga nkuvuma katebe ekisaliweddewo kubanga maze okulaba omuntu wabasirikira muwoza ntino fala mwagala omuntu akera ku makya okuba wemula tulina data nyingi zetumanyi ku bakyaliba mwe mutuwaanira nga ne wino tumuyina nga tumuyina ku email nga tusobola omuta naye okuga nti waayi kyali katonda obanga amutaddeko feva katubulesinga katonda kyaleese naye temutumazeemu emirembe gw'omumanyi nnyo
Obaja kena kumachali research kikakya mwe kyonna. Sagala temudamu kundira kubinakani bya mwebi. Kabalo kuleta amazzi amala gampeddeko. Ndeta amazzi malala. Musajja nali simanyi nakunda amazzi ogafaanana. Gasobola nakwegulira amazzi. Mujja mumanyira mumanyi wajja envudde okutukana wendi. Kasiya mulwako muli simanyi Dubai muli Abu Dhabi. Nkoma ate muvaako ngenda kubavuma paka sawa 10. Nsula mu ntebe nako nerumira mujja munzungirako. Alona njapa kuna miramu aba people power. Banange. Omuntu abeeko na mirembe ku nsi ye. Ninga ngali ku nsengwira. Tulebe ebintu ebiri mu America bitandise okujja mu Uganda. Ebyali Rwanda biri mu Uganda. Uwa tuwagira muntu kyayagala kuwagira ojja kufuuka lutalo. Enso ne kuvume. Ba student baba nabo bakulabe nga bakuvuma abakulengeza bakuwemula. Olokanga bamuyina data. The people power. Temuda mukuti. For information. The sifu muntu, stambala muntu, nesonyiwa omuntu, sikira ngokuma kya ku page yange kuno. Nenga nti Bobi Wine alinganga kino Bobi Wine kino. Sichikola ngo because muwa respect. Omuntu Katonda yine gwa appointments na mu anointinga. Muwa respect lero ekyo because Katonda yamulese abamulese. Ne ogokera ku machago kwa nti owagira Bobi Wine, okera ku macho maleke emirembe. Gwani amalake emirembe. Ku sente zange ku page yange. Uganda tumanyiddwa. Yese vola nanjaganya Amini dadakomewo. Amini yandikomyewa nekyandsobose. Nga muntu mazeke emirembe. Muntu mazeke emirembe bana Uganda mmwe. Muntu mazeke emirembe. We're looking for cheap popularity. Aneke nnonya cheap popularity. For what? For 20 years mbade mu business eno. Ngochali na kusomera osoma. Ngaze ni mu business gyenkola. Ense kubyo vuda mu Uganda otemyenze nkyali wo wano. Sikibyo kuva mu Uganda. Kuba nange njaga jivamu yanta madda. Nesina kutuka kwaga jivamu because muwana nga akyali muto. Oyina lizonizo za kutwala wabweru. Oyina lizonizo wachi okola byokola. Tomala ko muntu mulala mirembe. Olokanta so akera kumacha kuvayo ku defendinga. Olokwana muntu aga kubera nanga kansirikero kwantu muvumi. Nesirika okuva ku kiri kikakensa okuta simanyi ku kino simanyi South Africa kiremu sinomani okuta simanyi kupenga mwana muvuma muntu omonze ne bakolaki mumanje envudde okutukana wentuse nze sitambala muntu era sivuma muntu nebe nkwanso bikola nso kunonyeza ku family za mujizibeera sizo zire nnungi buli muntu alina obuzinabwe buli muntu alina ennakuye buli muntu alina engeri jaita mu nsi ne muntu mazeke emirembe lw'ekintu ekimu butagira people power ojja kufuuka enemy mwaka lya enemy muntu alize minine people power byammwe tunana ya people power egeno tusasulira byetulya oba yenkozizo kutuuka wano wene kusitu wale people power yajanga nenyamba mumanyi engeri gyempisemu kutukana wene nze nesomesa okumala emyaka 4 mujja munzungirako mwe mwansomesa oba mumberedde okuva wentuse wano people power, otuwagira people power, obatuwagira Garcia. We're attacking Bobi Wine for your own list. Fuck you. Ndi wademo mwogerako. Era solo mwogerako. Mama. Omuntu abewe kuna kyayogera because atya bajja muvuma tabeko mumazeka abantu emirembe ona tibakyafiringa na kitibwa kyawe kibalina kubeera. If we want to live in Bobi Wine, then fuck off. Told them posting on my page. Vako page yange genda obereyo. Sijja kulumbayo go numbye. Sinza kuyise. Na postinze kintu kyange kirekawo. Onagambye. Okay. Bamisani ono. Linda, Jacob thought you were different. Bulijjo byotubulira tobikozesa. My dear Linda, nze nzikiza mu kitabo ekitukuvu kye Bible. Ne Jesus gobaita Jesus yayingira ko mu Kelezia nakuba abantu embooko yabakuba embooko
n'abajja mu kereziya sijja kera kumacha kutuula awo ng'abantu banninnyira emirembera ng'okubanga ntino yes ntya abantu banantwala batya Jacob banantwala batya ngumikiriza ebbanga ddene nga banvuma ba people power wakibo tobanenyaako Linda wakyo nenyanza okuvayo kwogera eddembe lyange Linda I've been quiet for a very long time nga nsirise people power ngenvuma people power ngenkola kino lolwaniro banvumye lunaku lulamba nga tovuddeyo kumpolereza mbula kwa kati mvuddeyo Jacob bulijjo byotugamba si byokola ne Yesu gwenzikiririzaamu yakuba abantu nga bali mu kereziya nga batunda ebyamaguzi mu kereziya nakuba banabbi bamulimba nga yeto wamujajinga bwakyo yogera kulavuti mwe bana people pamwe Yakobo wanji taata bananga tani akutabula taata abantabula batabani abo betulwanyisa ekintu bebantabula ngerabye muganda wange batulwanyisa ekintu bebantabulira ddala ebyaddala nempulira nfa ngitegera muganda wange njogedde mu Linda mani Yeah, I understand it, my brother. Na yeye nja kusaba kimu just kibovere super soba one. I know tata nsubiwa. No, it's okay muganda wange. Ye papa. Kimanyi kwagala nnyo nze muganda wange. Nakayimba sebo nakasindise. Nakafunye tata, nakafunye. Kale munaye mbadde nyina okukubirako muganda wange. Amina tata. Okay papa. Yeah.